okwanjula n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Kwaniriza nnyo mu program okwanjula n'embaga era nga bampita Sharita Mazimba wanvu nga bulijjo nkolera waneeno ku Malakai Ecology bane ekifo kirungi bakoze kye bayita campfire osobola okujja n'emikwano gye ne mutulano nga mwetoolodde bino nabiraba Dubai eri mu desert safari kakati biri waneeno ku Malakai Ecology okitegeera wane ekitende wobeera ojja ku Malakai Ecology owumule owa honeymoon ow'emikolo owa birthday party jangu ku Malakai Ecology ekitende negamba nti mukwano enviiri ne makeup n'engoye nkolebwako Sharita's Bridal World nga tiri wali eri ku Nkrumah Road Wakoma ekizimbe bakiyita Sal Complex era nga tusomesa n'abaana bagala okuyiga enviiri nga tutandikira ku mitwalo 10 ate omukolo gulaga ku Delta TV esimu yaffe kweri engato nzija Kato Sales Center ate era nga City Bridals yagudewo n'ettabi epya bannange City Bridals wakabi nnyo mu gowns ne changing dresses n'olwekyo ogenda Kamukamu Plaza Quentin Road eduka number GF34 n'ogenda ewa City Bridals kakati wekituuka ku mazzi ekyo kimanyi kiri mu mateeka okunywa Hillwater mukwanufu okulaba ntino amazzi gonywa ngega Hillwater. Hillwater is purity and nothing less. Gemazzi agalina obeera ku mukologo amazzi golina okwekumisa gemazzi golina okubeera nago mu motokayo kubanga osobola okuganywa ate n'ovuga Hillwater purity nothing less. Wetu ine mikolo gyaffe ebiri naye nga tunaba gikutuusaako okujukizaako nti Sunday wedde era twakutuusaako emikolo ebiri twakutuusaako omukolo ogw'okwanjula ng'era bwagulaba ogw'omukyala eyayambalanga Rema mwamuwadde Maxi ne kasita naye yakikola era naye yateekako fancineta era naye yayambala white era naye n'asiba ekitambala kya green n'olwekyo era yamufaanana ku mukolo gwe. Congratulations Sarah mwe bali kuleeta mukolo ku Delta TV bwe twavaayo ne tukutuusaako omukolo omulala ogw'omukyala Winnie Namuyiga eyagamba kali kutanda ne kakusiwula mu bengabi ensambaganyi abengabi gye muli olwaleero tuyina ebiri nga tugenda kusookera Mpigi Kalagala nga tugenda mu maka g'omwami ye Pastor Michael Masembe. Pastor Michael Masembe yasala akakyala akalungi ennyo ka Faith Nachimera banayite yasaze taata we yaleese omwami akola mu Makerere University omwami ye Richard Sempala omwami oyo yatutte Hillwater ku mukolo omwami oyo yagenze n'amanyi yagenze ne muganda ye mugaggawo mu kitemu bamuyita Golola bwe yali agenda okwanjula yagendera mu nnyonyi mwandaba twali tutuuka ne tugamba tutuse over tuvayo over yesterday ebikonge mukolo gwabadde mulungi akakyala kanyumye kabadde kasanyufu kazinye oba nkugamba ki tata yamwadde ebirabo bingi naye tata yamugamba nti omutwalo nze njagala Bayibuli omanyi Richard kye yakoze yamwadde Bayibuli entono n'ennene ne muganda waayo ne mutabani waayo n'enjatula byonna nga bikola lwa Faith ankutuuseeko omukolo guno tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo. Nkwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole era nga nkwagala nnyo tuli mu ssaawa yaffe eneesooka bwe tunyumirwa eggandaalo erya Christmas season kansubire ekutambulira bulungi ezo z'engoye ez'omuwendo ddala zagenda okubeera ng'ayambala bulungi nnyo zapangiddwa bulungi bwe batyo ntaata munda yasindisa abasawo okujja okulaba baani abazze abasindika ne bagema abako okusobola ate okubawola ku bantu ba bulijjo kati nno olumaliriza okubagema bakkirizibwa okuyingira mu nnyumba era ne batuula mu tenti empunde obulungi era nga tenti y'abako eno bagidikoreetinze mu ngeri ya njawulo ddala Nemuli
Omukolo okutandika mu butongole gutandika n'essaala wamu n'okuyimba oluyimba lw'eggwanga n'ekitiibwa kya Buganda. Tindyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Katonda waffe tukwebaza nnyo kubanga olunaku luno walutuwadde nga lwa mukisa. Tukwebaza olw'enteekateeka yonna ayitiddwamu. Tukwebaza nnyo olw'abagenyi baffe b'otambuza olugendo n'obatuusa na wano. Erinnya ly'Omukama waffe lyebazibwe. Tukwebaza nnyo olw'obudde obulungi. Tukwebaza olwa byonna ebitegekeddwa ate n'ebyo ebikyategekebwa. Tubikukwasa Katonda waffe, obibeeremu, obitukuze, obiwe n'omukisa. Era nga tukkiriza ng'ojja kubitukolera. Gwe Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Abanga abasawo abasigadde nabweru bajje wano bambuulira lipoota gye nabatumye ku mulimu gwe nabatumyeko. Abasawo bakomyewo ne batuwa report ku ki kye basanze mu bako. Mutabani wange weebale. Ono mutabani wo. Alingase n'obuugi bwana Katonda wange. Tusanyusa okubalaba bassebo. Naffe basawo. Tusanyusa okubalaba bannya. Mu ripooti muno mwe mubeera okutegeeza taata singa abako babeera basusse mu nnamba. Asoose abadde alwadde obulwadde bwa tokatiivu. Ono obulwadde mu Uganda? Taata. Kati mumukoze mutya? Twamuwadde treatment esooka ya microphone. Y'oli agirina? Amakulu ampiseeko buyisi. Ogenda mukola otya? Naye tugenza okulaba era nga temukoledde. Kati nga yeetaaga y'eccupa era tugenda muteekako eccupa y'amazzi. Eccupa y'amazzi. Abaana bawaka bayitibwa ne bajja ate okubuuza olwo omukolo ne gutandika mu butongole. So balaba basebo ne bannyabo. Naffe okubasanga. Eradde basebo. Eradde bannyabo. Musibe mutya basebo. Bulungi bawala baddala. Mukulika amakubo. Atuzze tuvuga bufuzi. Hands for me back and I'm down on my knees on me yours tonight. Me say, never but see back to the never but ex me but sweat. But never know never see the boxes and nose taking it. That's why I'ma call you daddy. I call you boy. Come see me twerk it. I know you like it. I'ma call you daddy. Sasenyo balaba basi. Naffe babuuzo. Sasenyo balaba nnyo. Naffe bannyabo. Eradde se. Eradde nnyabo. Kulikama kubo. Mugayise bulungi. Eradde nnyabo. Eradde nnyabo. Sasenyo balaba bulungi. Kulikama kubo. Mugayise bulungi. Mama,
Tusanise okubalaba bassebo. Naffe okubalaba abawala baddadi. Era dde bassebo. Era dde bannyabo. Nsiibye mukyalo. Bulungi bannyabo. Mpulika amakulu. Tukayise bulungi. Era dde bannyabo. Era dde bannyabo. Nsiibye mukyalo bannyabo. Bulungi. Mpulika amakubo. Tukayise bulungi. Science of balance. Naffe bannyabo. Science of balance. Naffe bannyabo. Era dde bannyabo. Bulungi musire mukyere. Tugayise bulungi. Se okubalaba ko bassebo. Naffe okubalaba abakulu. Se okubalaba ko bannyabo. Era dde bassebo. Era dde ssebo. Era dde bannyabo. Era dde ssebo. Mukulika amakubo. Tugayise bulungi. Njagala kumanya oli fine. It's fine, oli fine. Njagala kumanya oli fine. Kuba nattera okulinnya train. Aya basi wagala biri ebyalagirwa. Omupe, omupe, be. Wagala biri ebyalagirwa. Obakwasa abaana omupe, omupe. Kalikwami dino. Awulonchamula. Wagala nyohera undi mu musayi. Wantambuza lutegere ku magari. Olusindu lunanenebuza ntindo zani kumenyera kuliro tambulo nchamula mukwano inside. When you come my way kuliro sembera mpuliro muliro inside. Yeah, it's okay everywhere I am. Ndisagala kumanya manya. It's okay everywhere I am. Ndisagala kumanya manya. Ojo tonenyanse okukwagala ennyo tuba tukyatambula okukomawo ku airport okulinnya ennyonyi okukomawo nga tusanga omukyalo. Bano bakanga bawedddeyo omwongezi ku ludda lw'omugole omwami asaba taata aleete ssenga. Noonyereza ze mmanyi we biri n'atuyamba n'atutwala mu ofiisi eyo gye twasanga ebintu byonna bye twali tunoonya. Mpulira mukulu bwe twamaliriza bino bifuna twamusaba akkirize olunaku olumu tujje tumukyalireko tumwebaza okutuyamba mu mbeera yonna gy'atuyambyeko bulungi. Erinnya eryenjogedde ndigumiza senga yali senga bwe yatwaniriza bakyaleeta ssenga kubanga ssenga yasengeka ensonga z'omwana ow'obuwala mu Buganda. Babalaga kubanga munkyalidde ne munneebaza okubayamba nga mugenze mu kunoonyeza ku mwalimu. Mukulu bwe yakkiriza lwe lunaku luno lwe yatuwa. Lidde bulungi nnyo. Bw'okoonye ku ssenga kitegeeza oyo ankomba enziro ku mugongo. Ate era yatugamba kola alibera madinisa zo. Naye basenga nnyina bangi. Wano nno wootuuse nyinawo ssenga ow'ekyanja. Nyinawo ssenga ow'ekazo. Otegeeza ani? Era bw'atyo ssenga aleetebwa n'akola emirimu gye nga mwe muli okutulaga omugole omwami atwalibwa ate mu nnyumba okusobola okuzaalibwa. Sense of brava nyabo. Irate banyabo. Sire mtano banyabo.
ne mukulu wange situbategeera kati baba nali ntambuddeko ngali kusaawa ekyenyonyi n'omuwala wange tuba kusaawa ekyenyonyi ne batusala ensa wanyeraze togwa nnyonyi ali entebe najja n'atubuuza mutawaanaki kati netumunyonyola ensonga zaffe n'agamba ye mugenda kukola mutya kati sente mbadde mugendawa waffe twali tugenda America okusuubula bwe tuvaayo tugende ne London n'agamba kyonga kibi n'agamba kaakati neyekwatakwata n'atuwa kyatuwadde timunatandikira okwo katonda wange oyo nga yali agabanga mu katoliki nange neewuunya baba nyo omukatoliki yagaba n'akuwa n'omutima agenda okudda ebweru mu akagaali bakabbye n'agamba maama nnyabo essanyu etufukamira okwebaza omwami kyokka tuba tufukamidde twebaza omutima gumuli ku muwala wange amaaso katonda wange nali sekitegedde bwetuuka gye tutuuse kuba nze nali omukulu bwe twali mu kavuyo awo neetwala n'ampa essimu ze nawandiika nemuwandiikira naye kati n'atukubira n'ankubira ng'agamba ki n'agamba yibananga abakyala kamwansanyusiza okufukamira empisa ezo ofe munange taata yatukuza obwerabira emmotoka saba okkiriza senga tubakotuuka okuva eri omukolo tweyanziza nnyo basebo ebanyabo mwebale kwetikka senga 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 tweyanza netweyanza amayizi basenga abalala mwekwatakwata atalina experience nga mutwala wanaawo twalewa okubya omulimu kusintala wabulamu bwange sebennoze temukiikira nsingo abalala ebisanisa temuli atunda makuwa omuntu akola atya mama weesigirire atakubanga lwokulaba wani Ngatingidde mu nnyumba mubaamu okutuukiriza obuwanga bwaffe ng'Abaganda. Taata, bamaama, basenga, bakojja mwena, ono ye mulenzi gwennoze ku lwa Faith Nakimera. Bwe muli okuzaala omugole omwami okutta omukago wamu n'okumugabula enkoko ennamba oba enkoko y'omuko mu luwombo. Saba okkirize nkutegeeze tuyina ne jjajja waffe omugenzi Mpaligamala Ngugwe. Mukulu nsaba okkirize oyo nga mugenzi. Wabula osobola ontulo otya mutima okyooka nyini nosenga nokajala sebo nosalako lwakuba omutima wasanga kifulukwa nga gwazikanga manimba nga nabyerabira senga byantama nga byanyiwa anti banyiza naliko obusungu wanyiga ebiwundu oli masega kutimpa yegwamponye ennyonta nafuna gwenze natsika I go love you baby every day wata wembera oba kwagala wendi don't you worry baby don't you worry oba kwagala wendi
wanna be your light tonight. I wanna be your light. Echirongole kupiro kuyimbire ofuna tulo. I wanna sing you a lullaby. Baby, be my side. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less.